Ebintu ebijiridde muliro mu kire kikesezo olwaleero kuliko pikipiki namba UDZ 829Z, ekyuma ekya betting, pool table n'ebirala bingi. Ekiviriddeko omuliro guno tekinnategeerekeka naye ng'abadduukirize basobodde okutaasa emmotoka namba UAY 326 ebadde etandise okukwata muliro nga bino byonna bibaddewo ku ssaawa nga 8 ez'ekiro. Wao twafunyemuko picheza bwayidde then n'emmotoka ezimu ezadde zitandise okukwata omuliro n'abadduukirize ne bazitaasa. Ebisumuzi mubirekere ng'aba parkingi kubanga tubira banyumba mu ogenda okozesa emmotoka ebisumuzi bakanabe mubalekera ki ebisumuluzo naye ku parking osuze emmotoka emmotoka ngeeyo omusajja egyemulaba eyo yabadde yo negenda kuggwaawo naye kati kati nkyayambye mukama yayambye n'ababaddemu ne tubajjamu mangu. Abasuubuzi bannannyini bintu we biyite mbasigadde maziga. Kigambibwa nti gufudde ku kyuma ekisiika chipsi okubwatuka ne kikwata omuliro ate nga kibadde kiriraanye gaasi olw'omuliro ne gusaasaanira ebintu ebirala ebibaddewo nga bwe balambolola. Omuliro nga guli mu fulaya nona gukuba gudda waggulu era we yajjamu omwana. Bannannyini buyumba bukutte omuliro okuli Natasha n'abakoza ne Henry Muyinza bagamba tebamanyi kyakuzaako kuba bizinensi zaabwe babadde bazitambuliza ku looni ate abalala ne basaba emmotoka ezizikiza omuliro e Nansana ziddaabirizibwe kuba eziriwo zaafa dda. Abo batuusa yakusakidde ekkulire lino.